Is the highest paid news anchor in the country. Ndiye msomi wa mauli asingo kufuna kasente mkwanga ino kubanga. Ila na yalinga msomi wa mauli. Awasomi wa mauli le, ababela wali kuseti. Aba singa, watu bambu kwasa bia ina kusoma. Tabi manji bulunji na chiti ya geze mfield. Aba singa, aba mba genda kumfield. Le aba singa anga ye contract ye ya kusoma mauli le. A reporting wali, nebamu uwe mpapula, nomugamba kakati teleprompter TV hili wali, soma. Ni mwambia waka mawali, ngatuka wali nebami mua, soma. Tabiteke ila, nungu binyo nyura, sora binyo nyura. Soma usomi, nebamu gami, kakati soma bino, nga omusomi wa mauji. So kakati embeda jetulimu, mwino chitegela nti, tuchari muntaro, mwingeli yona. Bale chino kukusa, muntaro yona. Ina nga tuingila zikanso, mfuseba kansala, ba mayor, ba MP, okusokera ddala bane tuweereza abantu ensonga eyo nkulu. That's part of the struggle. Nga wetugamba bannayuganda nti bane tulina okukyusa obukulembeze jakakati fe abakulembeze abaliwo tutandise okubakolera tufune n'abalala bagenda okubakolera kubanga abaliwo kaakano bagamba nti tuli baweereza abamwe nti I'm not your servant, I'm serving my children and my grandchildren. Kakati abantu nga wetubagamba nti bannaye tulwanire enkyukakyuka yino gye tubalagako tubalozeeko ensonga eyo nkulu. So tetussa mukono. The two bond worker, the two damn people power. Our power. Our power. My name is Kidize. I'm President of Uganda. Welcome, Honorable Chagulani Sentam Robert. I'm here. People power. Our power. Our power. People power. Our power. People power. Chagulani. Our president. Yakusoka okusaba ebintu bibiri. Simanye oba abali erudde eno bandaba bulungi naye zinange njagala sibalaba naye mbalengera naye njagala mbeere nga mbalaba n'obbalengera nga mbalengera n'olw'ensonga eyo nja kusaba abaganda baffe abakamera wakiri mwewemu ku mabanga matonotono kaka nimwetulireko bannange nja kusaba ne selekta devi oje wano njagala bino wakiri ebisooka mbyogere nga ndi naawe wano olutalo nga luwidde tuliyambale ngule tuliyambale ngule tuliyambale ngule olutalo nga luwidde tuliyambale ngule tuli vimba mu Uganda mpya. Mwebale nyo Devi olw'ebigambo byoyogedde. Ebisinga ebimbadde ku mutima obyogedde. Njagala okwebaza olw'obugumu. Imirirano njagala bakulabe bufaanana. Nja kusaba baganda baffe banamawulire bambi mukakkaneko wansi oba mwewe ku mabanga. Tubawanye ekitiibwa era tusanyuka nnyo bye twogera bwe bibatuukako. Bwe mbituusa ku bantu naye
njagala nnyo ne bana bakulembeze nabo babere nga bampulira musobola okukakkanako baganda bange abali ku kamera waakiri kamera zammwe ne zibanga zigenda maaso naye ne bana bakulembeze nembanga kalaba mu maaso n'abakulembeze ka mbasabe tubeere bakkakkamu basebo ne bannyabo bakulembeze bannange mwenna nsanyuse okufuna omukisa ogwogerako nammwe I will mix languages my brother Joel moved that we use English the national language which I agree with but one writer said that if you want to speak to the minds of people you speak a language that they understand but if you want to speak to the hearts of the people you speak in their language banji nyo si baganda ne olimi oluganda balutegeera kuba banji tebafuna mukisa kugenda nnyo kusomero so njagala ngategate nini nja kusamo ne ku lucyoli abalumanyi ne ku lunyankole anga sinagenda wala njagala tukubireko omusajja ono mu ngalo si ku lulwe ye ng'omuntu naye ku lw'abantu abasinga obungi abalinga ye yesterday in the morning zabadde sawa nga nyaza kumakya nafunye esimu esimu ya mukyala wange yavuze naye nagitunulira neyekanga nasooka nadduka napita nagamba jangu olabe n'essimu nga kuliko essimu ya lule ono mwami ye Selector Devi erinnya lye epaatiike naye nga ye lule kuba twali tumanyi balina okuba nga bamutta nayogera ebigambo bino nagamba boyi omuntu yenna yenna asobola okudduka okuneeyimirira bana basajja bantwala bombo mu kkooti y'amagye ne tukakasa nti mulamu nensaba onegose kabira n'agenda bino ebyakoleddwa byakoleddwa ne bamweyimirira mu kkooti y'amagye nasemba okumuwuliza twayawukana naye ekiro ekyo nga tumaze okulya ekyeggulo kyenna n'agenda wali wuwe twatubeera ku kyalo kyekimu era abaserikale bwe bamujja nga 12 omwezi gwa January taddangamu okulabika paka kati okufaananako n'abantu abalala bonna bonna naye nkoze bulungi bweyogedde ku bigambo ebyo kuba nze bwe nkulabye wekiikiridde Sharon Sharon aliwa oyo Sharon yayinanga obuviri nga bulasanga abweyagaza nnyo nga yeepanka nnyo y'omu ku bannaffe baamukwatira lira ne bamusibira eyo gye baamusalirako enviiri ng'ono yayinanga olukuubo lwa Kwame Nkrumah mu mutwe baazimusalirako mu kkomera anzijukiza baganda baffe bangi nnyo Nubian Lee kakasa bwe munaamulabako temujja kukkiriza nti Nubian Lee era naye bamumwako enviiri zonna ne bamuyisa nga bwe baagala ba Eddie Mutwe n'abalala bangi nnyo bano abantu bakiikirira bannayuganda Devi talina we yeesimbyewo si kansala si MP naye tubadde naye essaawa 24 ku campaign trail eyo nga tusomoka masasi abattiddwa ne battiddwa Franka talina we yali yeesimbye Eddie Mutwe talina we yali yeesimbye Nubian Lee talina we yali yeesimbye n'abalala bonna bonna njagala bakulembeze bannange nga sina kye nnaabagambye mumanye nti muli bakozi b'abantu bano muli basavanti b'abantu ba bulijjo y'ensonga lwaki tuli wano abantu ba bulijjo abasiisi ba capati abavuzi ba boda boda bamaama bakola mu katale be baalonda mmwe mubere eddoboozi lyabwe mubituuseeyo nabategeeza mu ntandikwa nga tutandika National Unity Platform ti National Unity Platform ye political wing ya People Power first and foremost tuli People Power People Power kitegeeza obuyinza bw'abantu oba amaanyi g'abantu abantu ba bulijjo fe abeesolawo okuyo okulembera abantu abo twayimirirawo ku lw'abantu abo okutuusa ebirowoozo byabwe
kyamukisa mulungi tutuli wano olunaku lwa leero njagadde nga sinatandika okubaako kye mbagamba tujjukire baani be tukolera na birowoozo by'abani bitwetise basebo ne bannyabo ebirowoozo by'abantu ba bulijjo abatakoma bukomi kulonda abo abasibibwa mu makomera abo abatemulwa abesawa zino abatamanyiddwako gye bali famili zaabwe tezimanyi gye bali wabula nga be batutembeeta okututuusa we tuli era nga tulina obakiikirira sebo newediirayo n'otuula oluvannyuma lw'obanjulira ensonga abasebo ne bannyabo munzikirize mbayuze yuze congratulations comrades mwebale kuwangula bwe ntunulira mmwe ndaba obuwanguzi bwa bannayuganda olwaleero njagadde okufunza obubaka bwange mu bigambo bibiri okusooka nayagadde okubayozayoza okubakulisa okuwangula kuba twawangula jasi mmwe mwekka mmwe mwalangiriddwako naye twawangula ffenna nzekama okwogera gwe mulaba mulina kumpita president elect kuba Museveni twamuwangula Museveni ng'akozesa mwami byabakama n'amagye ne banne nga bawambye zi TV ne zi radio stations ye wangamya bwe wangamya Montebe United ina kubeeramu twamuwangula I can say that without fear of contradiction that we defeated Museveni decisively. So maise kubayozayoza maise no bagamba nti tebinna gwa kitufu tebinna kola ki tebinna gwa tebinna bakugwa banji nyonyo bafuye okubajja kumulamwa mwami Museveni afuba nyonyo okulaba nga wano wetuli awamulemye okusuka abajjawo afuba nyo okulaba nga bannayuganda ateka ekifaananyi tutumubize oni nedda ssebo tebinnagwa Museveni twamuwangula era obuwanguzi bwa bannayuganda bulina okusomebwa nga bwe bulina okubeera n'olw'ensonga eyo tebinnabakugwa tebinnagwa n'omulundi n'ogumu naye nga tebinnabakugwa mwena mukimanyi tinga 16 mwami Museveni ng'alagira mwami byabakama bagenda ku TV kamere precise bakozesa TV yaffe gye bayita NBS okulangirira era nawandise ne protest letter kubanga mu nsi ey'abagunjufu bwabawo kyotalinamu kyewemulugunyamu era okituusayo mu bwerufu fe enkola yaffe ne balangirira mwami Museveni nga tewali results n'ezimu ze basobola tulaga nga bajjeko internet nga basibye abantu bonna nga nze wano majege geetoloddewo naye kyamukisa mulungi nnyo nti ebitongole byonna ebyamawanga amagatte European Union, US n'abalala bonna bonna baavuddeyo ne balaga mwami Museveni nti tebigenda kubeera nga bya bulijjo mwami Museveni teyawangula naye ng'ebitongole ebyensi ezebweru wa Uganda biri mu kubanja abalina okusinga okubanja yeffe kubanga nannyini mufu yakwata bakola ki Having said that, ladies and gentlemen, now you are the leaders. Every singer, tujja byogera n'abantu. Nemwe nga abakulembeze, obubaka bwange bwe njagala okubawa. Okusookera ddala, when we went out there to compete, initially, we had not introduced National Unity Platform. So there were many candidates that wanted to run under the People Power brand. When we introduced National Unity Platform, era nga twagala okufuna candidate omuomuomu. Banji mwafuna flag. Banji tibafuna flag. Nemugenda mu kuvuganya.
Nema kubade mwali mwogire njiri yemu. Gabi tuzenga tubagama tuluvanyu marabi yendo kuhinza hudaye liwa mwantu. Abantu ne bakola choice ke bakola manyi kyabangi mumwe mucha ino kwe mulugunya naye abantu ne batuleetera mmwe kati tuina mmwe tekitegeeza nti be mwawangula bali tebalina mulamwa kuba mwali mugaba obubaka bwe bumu bwe kiri nti tebina bakugwa mikwano gyange ate nga mumanyi nti Museveni ayagala nnyo okulaba nga twawula kibakakatako mwe nga bakulembeze okumakinga shuwa nti saawa zino tugatingana. It is very, very important to see that we forge unity as forces of change. Banji mwali muvuganya n'aba NUP bannamu. Abalala bali mbira birala naye nga bakkiririza mu mulamwa ogwa people power. Era ne tu introducing NUP, most importantly, ngatwagala okufuna simbo egendo tugata. Katuli wano unakuluwa leru. Chikuru nyo okulaba ngatufojinga unity. Chikuru nyo okulaba ngatukwatagana ne bannaffe naddala abo abagala enkyuka kyuka. You are not each other's enemy. We should focus on the problem and the enemy. The problem of Uganda is Museveni and Musevenism. The enemy of Uganda is Museveni and Musevenism. Njagala chumbiringa mchimanyi mwena. Mulare wa Uganda ni Museveni. Si kansala muno go mabuganya na ye. Si oli go mabuganya na ye kuwa meyo baku wa MOP. Ekizibu cha Uganda ye Museveni. Kimu sanyu sanyo okulawa angaturu magana angen seneni. Kimu sanyu sanyo okulawa katingu mulama gumundako wa olia nemeso kuita o olia kolachi. Njagala mmanye zenga nchibagamba nolwa leo zirama nchibagamba kebifori ya mwe divaba rozemu tebina mula mwanga Museveni ya chari president wa Uganda ero mula mwagwa fi twajja under the hashtag we are removing a dictator esonga wachi na stepping out of jebaita comfort zone nene simba uge na parliament njagala koze sa platform ya mweyo kulwani sa dictator. Yeso nga lwajite wansanga nga muzi komitiza kosa se za na komiti chendala lwaki kubanga Museveni bwayagala okoze sobo abakasukire bu crumbs mulwani robo nga bwanyagulu ligwanga so kati abagezi babukirawo era nkimanyi nti kati mwe bagezi bannaffe so kiri very important ne mukimanya sawa zino ayagala kuba tekera obufo obo mumaso anonya mumwe kati mwe ba elite omulama gotwa jana go abantu bali bagala ko bizansi ya musi yabwe era bala bantu mumwe kuba mwe ba kansalaz mwe ba kulembeze abantu kire dawa ku bantu abantu omulama go bali ko te bakuvanga ko gwa ko bizansi yabwe mbasa bantu mbera compromise kuba musobola kubera compromise ngate mumanyi na kumanyi ngatumanyi kumanya ntugude kumulama nota ndiko getting comfortable. Ensonga lwaki mpiso ono mulenzi mumulabe beba na abantu betulwanirira. Mumbalira yaffe twabazenga abaana basuka mu 13 bali mukomera banji tebamanyiddwako gye bali. Ono Devi tafunye budde bumalayo naye gye baade bamusibidde wabadde abaana nga lukaaga. Aba abaana batunulidde mwe okutuusa amaloboozi gaabwe. Uganda is not a functioning state. No, it is not. Tewa kugama tino geze mparlament, ugenda kuchusa chinene. That is a fighting front. Ugeze kufront kuhimu sansonga za bantu. Nenge songe singo bukulu, bantu kubadja mubudu, bantu kubadja mubusibe. Kumamu manyi, Museveni, chayagala, NRM caucus yeringa, parliament ye gwanga. Atena wale watu wakiriziganyiza na ye aleta amaje neze helikopita neze tulola parliament siku wakusoso chila so njagala mmanye nti not each other's enemy abantu bobanga for now oluvanyuma lw'okubba obululu obungi nti mwe bakulembeze so far between on ground na damwe mu Kampala lwaki bino mbibagamba mu abali mu Kampala kubanga muri bakuru nyo ekitandikide kumwe kibone gwanga lyonna
mkulonda kuno kwa badeo mwalabie abantu chibagambi mwachilabie no mzile ya chilabie. Now it's very very important that you push that forward. You are not each other's enemy. Na chogirako mpangiri susomwa kantibuli muntu ye nango laba biyakola biyangu ya okugwa kwa Museveni oyo munafe wade wachiminachi na yomu ntu ye na gwolaba nga biyakola biplemeza kwa Museveni nebo wabanga kugamba wa NUP oyo mulabe wa gwanga echo mba sababu ni machi jukize mune very importantly laba denyo miyako ne mukwano gwange Dr. Besigye n'addamu ekigambo kye yangambako olumu ng'era tunyumya n'agamba nze mu experience yange nzize ndaba nti the biggest enemies of the struggle are the winners, are those that win positions. Njagala okubasaba nti tukyuse narrative eyo mu bikolwa byaffe kireme kubeera nti buli yawangula ekifo kye oyo baba mpakide mugati mukama kusirika banange temuli safe tewali ali safe right now tuina front a bigger front to even fight further nga babaka banatula mu parliament ngomulama kulwanirira kufringa Uganda ne mu council eye Kampala wa divisions mbasaba kiberebwe kityo ne mu gwanga lyonna baganda bange kakiri opisho timuli bakulembeze then site katocha kwata kwa si flaga wabulo sobolo koze saka mwako no byogera wali ku floor ya council abanda bageto bakola banga MP wabwe obanga MP debe bitufu banange mwena ba councilors gena ne confidence eyo ngoma nyiti abantu bakusindise tebalina kibagamba toba muwadde mubate mubatya nenga teunga bantu bana bana balonda nenga tinga bantu babalonze kike babagamba tawalichi babagamba babagamba mission 2021 not election 2021 twatali ekisinde kya people power ngo mulama gwaffe gwakujjako muyekera go bayita Museveni tegukyukanga mission ya tuliko ya kujako ani ya kujako na chema lina goba ita Museveni atenga tuchikola mateka te tuchikweka tuchibaga ambarunye era njagala okuba kunga buli omu akozese buli ngeri yonaji asobola ngeri non-violent ate ngeri mateka nakulaba nga tujako na chema lina Museveni mission twaji tandikada banji nyonyo mwade mchitunuliza chagulanyi njagala kudisa mbebaza ulo hisi wanomu kwa nogwe mumpa na yati temo mfula kama sebe ni kalala no the city overall zenga bagama nao sobo dokuwe ranganze my mission is to make sure we create as many chagulanyi as possible buli omale le chagulanyi sote mbita ni kabino chagulanyi kasagama no buli omagamba obaka bwaffe sibu pia era nkweba za mama olochogera kecho obaka buno sibu pia bwa abana Uganda ze chikira abana Uganda era mwenkera kumacha netandika okujoboja nga njogera be batategeera nga njuse ebigambo byange bonna tekitwala dakiika so njagala mmanye nti eno mission ya abana Uganda omulama guli clear buli omagu manyi buli omagu manyi sigenda kwetaka kugamba sakera kumachane bagamba nti waliwo plan A ne plan B no babe kama mpulianga jogere chigambo plan B plan A yemu plan A ya kujako Museveni mubuli imbera yona yeso kala chungu gamba tebina bakugwa mufuno bache njogerako so it is very important that you know it. The plan is to remove the dictator and we will succeed. Chisoboka. Chisoboka. Gamba muno nti chisoboka. Yes, ate chigenda kubera wo. Mujukira nti
Already, yali ageza kochite kamo wana Uganda kia yawali ya sobola kuangula Museveni no kulonda biabwerele tuage na mkulonda kuno ngatumanyi ni mwami biaba kama mkozi wa Museveni mwami biaba kama gubako zesa ukwairiza Dr. Besigye kumusa kwa msango kwa repu kati ya kulia kachoko kevyo kulonda tuage na mkulonda kuno ngatuchimanyi na yenga amanyi nga fenowesige boli mwana Uganda era ne tugenda ne tumuwangula ne wankuba demu amibya bakama yalangirira bilala echo tekyamuleka kyekimu kyasobozesa okumwambulako byonna byonna byabadde nga limba abantu Museveni is an absolute military dictator naye yabadde suuti nagenda mu UN n'alimba limba abantu nagenda mu European Union n'alimba limba abantu kati ekyo twakimwambudde yasigadde ali bukunya Je suis en this step, faire un peu de temps. Je suis en train de faire un peu de temps. Je suis en train de faire un peu de temps. Je suis en train de Ne wakwadenga ba kwatanga bantu ne baba jaka masimu gabo ne musemu laba overwhelming evidence all over social media showing the military ballot stuffing showing police officers and soldiers putting people on gunpoint to vote for Museveni but we defeated him nevertheless the presence of all of you is evident balwananga kuwamba Kampala kati kuwamba Kampala chokula lokusinga bantu Tujia movinga. Elanja galo bategeza. Jituwa galo koze sa buli chikolwa. Echiri mbateka. Buli step eri mbateka. Na buli step ekiri zigwensio na. Ukulawanga tujia kona che marila. Atenga chisoboka. Bana mauli na mamba nkoti nze bubi. Nibaga matinagame na mwade mwaka. Mwaka. Mwaka mwala wapanga mzige ni atuga. Kufuwa nyonyo kukakanya abantu amukulemeze ya gambi umaka my friend tetuso wala kukumikiriza ya domwesi tetuso wala kukumikiriza ya domwesi ngabana abantu bali mu underground baba tochalinga wafago bajayego basulamu mugawe tanda mukulabika nomulala tetugenda kubera wakumikiriza ngachari wange nubia ni taina musangu alichitalia ngagende mtu alichitalia taina Naba na bobo wala bali bajanja baba nawe tetugenda kukiriza Atenga betogera bena biri mu mateka Yesu ngalachi bwaje ne bakole fujo ne betolola wano era tujja koze saka mateka genyini Bwe wawe bali abana muziba mateka ku gun point na ye Uganda eri part of the global village mu 79 tiso ya kyadda Sabai boye no lwadero Sente zona beola neole. Kati ya ujaze ola jetuari nyegere wetu. Ngatumulabisa. Ngatumulabisa. So don't fear. You have no reason to fear at all. Okay? Zewandi wate wanzi tata. Na ye batia. Yes. Bama nye seba laba. Ate mama nye naba ntu baba laba. Mwachiri. Njaga la mama nye. Nti batia. Nzo kujia mwa ntu. Walo za manduwa genda goberi na nzenzeka. Kumba manduwa manyi. Hela na mawakule meze. Njaka na mchimanyi echo mikwano jani. So, njaka na ukuba saba. Mjeo chiri, njia baba wangu de. Ate, beba baba poesa abantu. Kaso ulo kunyumiru wangu zo. My friend, temuina chimwa wangu de. Oku wangu lo kwa na madara, nga wawela kansala, ekitibwa chona chikuwe wa 100%. Nemi limu java ntungo sobre jukola 100%. Bage nda balu anisa. Bage nda kufuwa okugeza kukuchusa nara jivokula gabantu ndi walonda ubi. Oye nonsense kubade nga wagamba bantu, walonda ubi katituja bakule langudu. Tebaina buyinza, banayunga nda bebaina buyinza. Elabo mubeda nga mali assertive. Bwembe nga muri confident my friend mugenda kuwesa bana Uganda chitibwa
So njagamo chimanyecho kiabantu batu inamu esubi inji. Abantu batu inamu amani manji. Atenga kakasa ndi confident timoso ulo kutukiriza esubi abantu li baba inamu. Masa baba inamu mbela ku social media mbela nga siba baba na inga mbale ngechi. Nga mbale ngira. Nga ndaba matani senda disamoni, matani sendo kuwagana, matani sendo kulobinga ni inga mbaba dechiwa. Lwaki mu gujubana olw'eminwe ng'enkota yammwe empati ng'olusuku lwammwe. So kiri very important mikwano gyange kuba n'abantu ababalonda babalaba. Temwina kubeera ba politician ababulijjo. No. Mutikirira generation mpya. Mutikirira endowooza mpya. Ffe tuli banjawulo bino siba ebya bulijjo. Era n'abantu ababalonda babalonda kubanga bamanyi muli banjawulo. Kati eno chance, eno opportunity, eno challenge. Mwe okulaga enjawulo gye muyina mikwano gyange. Temuluzinga direction n'omulundi n'ogumu. Temuva ku mulamwa n'omulundi n'ogumu. Oba bye mbadde mwogera ebyabalondesesa nga mbadde mubyogera. Nga temuyina kitiibwa nga bwe bakwata bajja kuba bakutte masembe ja sumyayi we makingi kati baba bakutte kansala. Kati balina kye batugamba? Tebalina kye batugamba mikwano gyange. Abantu babataddeyo. Ababataddeyo be bano ba common people. Kati abasibwa abakubwa. Muli kumanyika abantu. Buli omu kumwe. Bale obululu bumeka bwafunye omanye amalobozi ameka goyina okwogera omanye abantu bameka abakwesiga omanye abantu bameka abakwina mwesubi njagala mukijjukire ekyo mikwano gyange buli wogenda okwebaka njagala omanye nti abantu abo tebakulonda kuba wasoma nnyo abantu abo tebakulonda kuba abawa sente abantu abo tebakulonda kubanga ogenda bawonya abakubiba emiggo. No. Abantu abo bakulonda kuba balina essuubi nti bwe beegatta bonna bonna ne beegattira mu ggwe ogenda kusitula amaanyi gaabwe ogwongere kuba abalala tuggyeko nakyemalira. So eyo mission gye tuliko it must be very clear to everybody. Very clear. Mazo kibagamba tibatulonza abantu mu mateeka bobeera mmeeya waliwo obuyinza bwolina okuba nabwo bobeera MP waliwo obuyinza bwolina okuba nabwo naye mwenamwena mukiraba obaba nabayikira basoose kukwata pulezidenti gwemalonze ne bamusibira ewaka ne bateekawo n'abasirikale 14 nze mbadde MP n'ekisanja kye bannonda tekinnaba nakuggwako naye sisobola wadde kwogera n'abantu abataano mu constituency yange onebo zake mwana bye bamuyisizza so temweyibaala mwenna naye bwe tunajjako ono nakyemalira mugenda kunyumira obukulembeze I think I've spoken so much Uganda but I want to drive the point on nusfa amangende maso mu luzungu oba I'll also tell you that there is every effort to compromise you. Every effort. Either by dividing you or by outrightly compromising you. They will try to divide you according to political parties. But I think I'm going to go to yes, in a song I can joke Mukampala. I know that 41 out of 45 councillors are NUP. But again, we have an FDC mayor. But he's our brother. Yes. He's a force of change. Yes. We should work closely together. Kubanga, ne mayor wa mwetu kiliziganya na yeti mission yesoka atengkulu ya kujako na chema lida. So, abantu babasubira kubala banga mulu anagana. Of course babasubira kubanga edobozi eribambantu limbutusa directly. Nete be expecting kubanga mulu anilo buntu obutini tinyo. They are going to try to divide you even within NUP. I'm aware they already moving a tribal narrative. They're trying to
divide you according to your tribes. Oh, this one is a Muganda, this one is a Munya, according this one is Anacholi, so they shouldn't work together. What kind of nonsense is that? That is for the Museveni generation, not the Chagulanyi generation. This area is a cosmopolitan area. Yesonga lwachi tuina banyeko. Yesonga lwachi tuina bakampurira. Ngate tubagalira tubesiga. Yesonga lwachi tuina ba Robati, tuina ba Muhammadi, tuina ba Kawalia Abubeka, tuina ba baba, tuina amadini gonna, amawanga gonna, ebikula byonna. That is our representation as a generation. So don't fall prey to the Museveni tricks. Uyu yatide, Museveni yatide bachali bange yatide. So he's going to move everywhere to try and divide you. Don't lose track. We are removing Museveni and we shall succeed, I can guarantee you. Let us stick together. Museveni nechino kanchibabulire. Twamuwangu de mu Uganda yona. Just mwabe Kampala. Maybe two of them are told they were no. Abamo, Mabade Wages in Yomusinga. Abala, Matade Wichibulicha man. Manyinti, one dinner to one good day, a Busoga, a Bugisu, a Kasese, a Kabare Newala. We won square. But they announced sometimes the third person or the second person. Why? Because they wanted to present this as a Buganda thing. Of course it is not. So, don't fall prey to that. In a free and fair election, Museveni yamanya tita standing any chance. Nyesonga lwachi yalaba tumutuala, na gamba kati mwemondeke, mweba sekandi mwondeke, mweba chibule msoke mwondeke, mwemwe kazo kenzi bakange. But that should communicate to you, friends. It should communicate to you how powerful the people are. Muzijuki ze mifano jange. Nyongire jesiveko. Always, as a leader, remember why people voted for you. People did not vote for you, the individual. They voted for what you stand for. And that's why I was telling people that are giving me all those unwanted praises, that people don't support Chagulanyi. You did not win because of Chagulanyi. No. Since naba wanguza, neda, ebiro ozo betu imirirako, nganange benyimirirako, bebi atu wanguza. Omulamo kwe tuimiliako kwe kwa tuwanguza. Mbela chibaga mbago lijo, tinange kenyini neba kumulamo ugo, abandubate bachari nangi. Chitegeza nawe, onoba kumulamo ugo, luacha abandubate kulonze, abandubate kwa te bachari nangi. Abandubate kulonze, ulevi rubi lidua. But most importantly, abandubate kulonze, kubanga tuagala kujako na chiema lia. So, never lose track of that, friends. Jagala kumalize nsonge yo, ngabategeza, tifechitukirida is what we call a new Uganda. A new Uganda, radio presenter nga moshi jagendo okuva. Comrade Sewofu, no manyirivu we, nga jagendo okuva. Akampulira, no manyirivu we, janava. Omuwalo muto, omuchalo mukuru, omusiramu, omukatulichi, omunadini, fena fena netukwatagana ye Uganda mpya. Hele Uganda mpya tugenze tujifuna mubi wagu, netu ino kumaliza, yonanga tujifuni. So Uganda mpya jituagala mikwano jana. Finally, many people have been asking, and leaders as well, what next? Chichi echidako. Ne wankuwa demba denga ngambaba ntubo nabo natiba nangi, ye mwe pulani. Pulani ya abantu, pulani ya kujako na chema lila. Tuki, katiche chidako. Nja kutuwa robude, na cho nchimenyemenyemi. One, I've told you before and I'm saying it again, that we are going to use all
And please underline the word all in capital letters. We are going to use all non-violent and all legal ways to remove Museveni. Tugenda kozesa buli ngeri yonna yonna eri mateeka atenga si yakuyiwa musayi eyokujjako nakyemalira Museveni. Benjogerako tetuloota biroote, tuzenga tubiraba mikwano gyange, tuzenga tubiraba twasooka bisomako edda unako enako nga bbiri ssatu eziise ab'Emisiri Egypt baadde bajaguza myaka kumi nga bajjeko nakyemalira. Aba Burkina Faso baadde bajaguza myaka nga kumi n'esatu. Naye abawane Sudani ku mulaalo tebannaweza na mwaka nga bajjeko nakyemalira. Ekigeza bye njogerako biri mu present day, si bya jjo, si bya nkya, bya leero. Era naffe Museveni tugenda mujjako. Kubanga abantu bali wamu naffe, abantu bayimiridde naffe, naye si bantu bokka. Amateeka gayimiridde naffe, ne Katonda ayimiridde naffe. And most importantly, he has no legitimacy. So our mission is to use all legal and non-violent ways to remove this dictatorship. Legal meaning number one. Yali akwesimbawo. Netwesimbawo, kyamikisa mulungi nnyo nti bwe twesimbawo twalaninga a clean campaign, newankubadde campaign eyo yali ejjudde ettemu, ng'ejjudde obumenyi bw'amateeka, buli kimu kiri documented. Buli kimu kiri ki? Documented. Ensi yonna yonna yakirabanga. Ngira ba mwami Museveni nga bamenya amateeka, ne bajjako intaneti, naye mwambi abakama n'atandika nga bamubuulira buwulizi kakati langirira nti Museveni yawangudde ne zino awaganatugwamu zikendezeeko kati, kati zongezeeko, kati zikendezeeko. Baasooka kulangirira awangudde ne balyoka batandika okubala obululu. So mikwano gyaffe bangi wano mu Uganda n'okwetoloola eggwanga. Many friends here in Uganda and all over the world have been asking whether or not we shall go to court. I'll tell you, friends, that there have been two schools of thought. One side of thought was suggesting that going to court is a wastage of time. Why? Because they know that General Museveni is the one that appoints the entire bench. Exactly. In the court, in the Supreme Court of Uganda. And they've learned from the recent history, 2011 and 2016, in the petitions by Dr. Besigye and Amama Mbabazi. And indeed, it was noted by the former Chief Justice of Uganda, Professor Kanyamba. He said it was clear that they had to annul the election, but again, they were intimidated by the military. So people are thinking that it's a waste of time going to court. In any case, it would give another stamp of legitimacy to the dictatorship. Yeah. But again, there's another school of thought that says, wait, this is an absolute dictatorship. And it's the same dictator that appointed Mr. Byabakama, who you knew was used against Dr. Besigye to implicate him for rape. Who you knew right from the beginning that he was against NUP castigating us for using rape and appearing outrightly biased. He is the same person that blocked me from campaigning. He is the same person that has been clearly paying allegiance to the regime. He had to go to General Museveni to seek permission to carry out what they call a scientific election. But we went into that election because our hope is not in Byabakama's hands. We wanted to expose them, and sure, we did. So they are suggesting that because we have overwhelming evidence that we won fair and square, we have overwhelming evidence of electoral malpractices, it is important to present it in on a formal court and either achieve an overturn of this election or also strip the judiciary naked. Kakiteke mu Uganda. Batubuziza banaffe wano mu Uganda nebweru wa Uganda oba tunagenda mu kooti.
wadeo ebinuzo ni amirungi ebi ngamantu wa mbaga matogena mkocho kwa vila msebeni ukubo hululu chakumala bude kubanga msebeni kiyarunda abala mzibo nabona tunuli abala mzibo wini doro abade MP wa NRM abade wa minister la faith moda na abala labo nabona kakati kutu walilomu sango ate kutiemule bakusali baba agama msebeni ya biogulu ihanga wamanyi kekoche ye butunulomu sango kwa mkumi bili mkumi na gumu nebili kumi na mkago wale kwa Dr. Besi jena mama mbabazi ngabala vijada ekoti inkulu ya Uganda esala biya matankani kubanga abalamuzi Museveni abalonda iranga ne yali kosa abalamuzi we kwanga Professor Kanyamba yatuandika ko mu kitabo che njagalomba ko ngamwe tusome bajita the joys and pleasures of being who you are yakama abalamuzi bonna batula ne basala wonti mutufu okulonda oko kwa ino kusazibwamu Neba tisibwa maje, eruge eruke la kumacha, ngabane bibasa zeo kulonda kusazibwemu, ngabeju siza, ila nebigenda kwebiche. Kari nongabagama, tukena mkoti, kubangato kuyamba mwa Museveni, ave ya gambe, katibobiwa nituwa muangula, nagenane mkoti, na hende tu muangula, katuli uo mbutufu. Na yata walala, nebagama nedda, tumanyi, ndikati, tineguanga ya banachema, ya Museveni, ya wame kwanga na wambale vitongoli vya government vyo na hila nguo baka wendaba wanga ngatumanyi timuami vya wakama uyo yugo bako ze saa yali public prosecutor yali prosecutor mumusango goba sivira kwa Dr. Besi je nabamu wa ilizo kwa ato mkazi yali muami vya wakama yali muami vya wakama mugene musome vya faiwe na ye katine mamu sula mamu tekano gaya sala wani ya wangu dokuloni Era mwamula ba mami ya bakama nga janga matemwina kwezi saranji ya redi kubanga ranji ya bantu badala yali mwami ya bakama ya kwate kubo of course mbumenye kwa mateka nagena nabuza kandide chomu nga yagala moru kusa ati kitegeche baita scientific election yali mwami ya bakama ya tuko lokota njitume nyama teka ka covid na itaba kandide jibona na inga taisemu 7 Yali mwami ya baka mambumeni kwa mateka na gama ze kati ngani doko la kampeni mdistrict zali ze torodeu. Yali mwami ya baka ya yao kana kwa teko tuwa tukumili le nyo mwami kasujia. Yali, si chikundu yali kasujia ya kena kumachana agamba njia ama jewe gawa teka kudemu kulonda ngeda kuongera yu ngeda kusazamo kulonda kuni. Yaliyo mugenzi azizi kasujja na imu amibia bakama na labina daranga majega wambio kulonda na asirika chukanga mnamuzi so kutuage na mkulonda na mwamibia bakama jesente vio wakachuko kebio kulonda hiraba wabatu wabaine doze ni bagamba tuage na mkulonda na mwamibia bakama ya kola chi ya kulia kachuko kebio kulonda na ingo wesige wafe tulimba na Uganda hiraba alonze overwhelming ingine wade mwamibia bakama ya koze vya koze kakwese mwamibia seveni kituwa achibi nze tika tewacha ali acha inakubusa busa na ule nsonge yonga boba gamba tichikuru nyo kubanga tuina evidence eta ina tuwa sobola okunganya declaration forms ezikunu kiliza mitwale sabi ichita wanga womo Uganda Kwa mani ingeri jetuwa chikola, mecho sija chibaburi ya mosh. We tell him say it's a rubber dub style now. Yama! Netu ziku nganya. Netu ina evidence. Vandi muze mjiraba ku social media. Ngawa sirikali pati kingo bururu. Nibabu teka mu box. Ngawa polisi pati kingo bururu. Nibabu sa mu box. Maybe na nabinji nyo. So ngawa gamba, tegeri jetu ina overwhelming evidence say. Chikuru nekita tulabutuzi na yo. Tujiteke mumaso kwa abalamuzi. Ne wankubade tumanyindi Museveni ya bawo mirimu. Ne wankubade wali woku kiliza. Tindu waba bali already compromise. Tuwa challenge inge. Ngapawa gama, titusa wolo kufune vintu bibiri. Eida abalamuzi. Ne basa la amazima. Ne bagambo kulonda kuno kusazibwe munga wichako lewe Kenya ne Malawi. Oba! Netuwa alabi sa ensiyo nane balaba. So njaka lupa tegeza mikwano jange, kitucha kubaganye biruozo.
neba kulembeze bannange n'abantu ab'enjawulo era nga nja kuvaayo mbategeeze ekinaaba kisaliddwawo ku nsonga eyo. Naye njagadde nnyonyonyo muki understanding ate nammwe mukimenyeremenyere abantu bwe batyo. Njagala nnyo ensi yaffe tutambulire wamu nga omuntu wa bulijjo ategeera what exactly is happening. Abantu baleme kubeera disconnected ku ngeri gye bakulemberwa nga bamanyi buli ekigenda mu maaso kubeera ensi yaabwe. So let them be the bosses. Ensonga eyokubiri mikwano gyange. Ebyo byonna nga bikyakolebwa njagadde mumanye nti mmwe abantu babalonze. Tekibeetagisa genda mu kugamba nti nyinze kulayira nyinze kukola ki. Njagala obasindika mutandikirewo bassebo ne bannyabo okugenda okuorganizing abantu bammwe. What are you organizing your people for? I want you to organize your people for moral, constitutional, legal, and non-violent civil resistance against the Museveni dictatorship. Kuba muri bakulembeze, omulama mugumanyi. Yagateketeka abantu baffe. Buli omu mu constituency afukenga gwe. Because the duty of a leader is to multiply your thoughts and your abilities into your people, into the people you're leading. So, mugende mwekolemo omulimogo. Temutitira. Abantu betu tia teba tutia emirundi kumi okusenga wetu batia. So, abantu wafe, mubateke teke. Mubereba kulembeze. To relaxing, abu relaxing zi. Wabula, connecting, I never know. Nebo batu manicha kola. Let us keep together. Let us be a team. Buli omu abirenga higa kumune. Cho manyi chiigirizo omulala. Cho to manyi chibuze kumuno. Let us be a family. Let us be one big family, friends. We can do that. Tuli wa mkisati ku generation yu nitocha somala tuwa identify ngila kudini. Oba kugwanga, oba kuchikula. So it is very important for us to connect. Njaka okusemba yunga mba gamba mikwano jani. Tize simanyi. Oba zikiriza nyo nyo nyo. Mubienda. Naize di confident. Di very soon. Museveni agenda kuba nga tufuma bufume. Very soon. Museveni will reform. Very soon. Eranze mbade wanonga moge ranze nga kuba kafana nyi ndi mukulowoza ku alternative government. Ha, nya nzo kubera mbisha. I'm thinking about a new Uganda. I'm thinking about a new alternative government. Irana mwenye mentali tejejagala mwewa nona yo. Njagala mwela be ngamulimu government. Kuwa muli government. Bino siri akusaga. Kutwari ya watoto wa bilo utanga kubulosi. Njigeto government. Katuli Uganda ni government. Erante mwetu nuli na angaba opposition. No. Awa opposition vaina kuwa Museveni na awa NRM. Neba ne. Mwe, you are government. The people of Uganda voted you into power. And the people of Uganda will assert their voices very soon. Oh, my Museveni. So, njagala basa bamikwano gyange. Mutwale obudde. One, mwetunulenga bali mu government. But two, mwetunulenga a very serious government. A very productive government, a very helpful government, a very connected government to the people. One, mwininge more of the people's trust. Nga, si kumanya umanya bizibu byabwe na kubiyogerako, nene ngerije tusobolo bigo njolamu. Erecho chija kuja na mkwa ataganye wamu. Mutu alohude, mwige, manyi many of us are learning on the job. So, mtu alohu de muige, okuwa galo kuiga, techitegeza butamanya. Chitegeza, tuumanyi o ya galo kwe yongerako. Wote gerilo mtu omogezi, kwa gala kwe, okuwa galo kuiga. Take time and read. Just reading the constitution alone and understanding it. It's a very small book. Njagolbata sinia mwena. Go read the Constitution of the Republic of Uganda. Oja kumaya tengo wanisene bangonga. Constitution ingetu wawu inza mwonji nyo.
And then take time to read as much as possible. Read those papers that you get in council. Understand the governance. Kwa mutani sekati, neenze mbalaba wanwe muli siwe mwino koma. Banange muli suwi ya bantu. So mtualobu de mu understanding, atena wecho ize, genda ochi breaking it down ya bana. Tuaha, cho ize, genda ochi breaking it down ya bana bachimanye. That is the best way for us to transform this country called Uganda. Museveni mutandiko mulabira mu past tense. Twetunule government egendo kudako mwenga bakulembeze. Kwa Museveni agenda gwa ate mu bangi itali ya wala naye bana Uganda bayina okubeera nga bayina government egendo bakulembera. Nga tuina optional policies. Nga tuina optional alternatives. And that is you, friends, ladies and gentlemen. Bana yesanyu senyo okufuna mukiso gwogera kwa namwe. Njaga kusembya yo. Chenatamise na chuo. Echo kuba yuza yuza. Urobu wanguzi. Echo kuba jukiza. Titevini naba kukwa. Echo kuba jukiza. Nti tuli wakozi babantu. Muli wakozi babantu. Temaro ndidua just kuvimba. No. Maro ndidua kuchikili abantu. Kuweleza abantu. Amani gaba ntuwa baba kulonze kakungani la mkwe buli wosu kukaloze namba yobu luluje wafunye abantu abobo nabo naba kukiriza mu mkwano gwange abantu abobo nabo naba kuina mwesubi ate tewali mtuwa inza kudisappointinga okuja Kongo mwesi zenyo. There's a very thin line between love and hate. So njagala abantu abo bali make feeling disappointed. Njagala abantu abo bamanye Jidarafe Uganda mpya. Wakati mukusomozewa, wakati mukulemesewa, wakati mukwagalobulibwa, njagaloba sabamu standing firm. You are the leadership. Offer leadership to the people. Offer leadership to all of us. Offer leadership to the next generation. Bana abana bayiwa omubiri. Tuongere obawe ensonga lwaki bayina okuyiwa omubiri. Sanga ambela uku social media nga ndaba wa activists nga wa complaining about the leaders. Tetuba wa songe complaining. No. We must not become the usual politicians. Abantu bako waba politician. Ibanange. Abantu bako waba politician. I request that you be leaders and not politicians. Tugenda kuwesa abantu ekitibwa. Abantu bagenda kufuna ensonga lwaki Museveni gwobadolooza ndi wakugwa mu wiiki emu ng'agwa munnaku ezitabo za wiiki. Fe tusobola okuwa abo abaana amaanyi n'ava mu kkomera n'atandikira we yakomye n'enkya n'enri n'enri. Banange njagala okubeebaza, njagala okubasabira Katonda abawe obugumu, abawe amaanyi, abawe obwesigwa eri abantu, but most importantly abawe empisa. Take time and learn our values as the National Unity Platform, which number one is discipline. Let us be disciplined. Let us be reliable. Let us have integrity. Let us have fidelity. But most importantly, let there be service. Let us serve people. Mwishu kutuna chukola, banaye mwija kuwa mwesezanya nye chitiwa. Mwija kuwa mweseza Uganda chitiwa. Mwija kuwa mweseza generation yene chitiwa. Mwija kukirizi abantu na dala abantu wa wansi, tidala Uganda sobolo kuchuka, tusobola. Tusobola. Mwesebe ni chaya kala tuwele siche tuli. We are much greater than that as a generation. So let us use this opportunity to exhibit it. Banaye mweba lenyo mweba lenyo mweba lenyo Mukama abampere omukisa, mukama abagumye, mweyongere okwa advocatinga n'okwa agitatinga bannaffe abali mu makomera. Abaana bangi nnyo basukka 13 abali mu makomera, abatulugunyizibwa, bangi battibwa ne tutamanya na kumanya, ne buli wetteekayo embeera mukitwale ng'omulimu gwammwe naddamu abakulembeze. Munoonyereze ku baana abakwatibwa bali bameka. Baliwa buli wabawo genda mu kooti mugende eyo
mukonektinge communities zibere connected. Museveni aluza diwe bansibira wano abamaze naye muri bangi nnyo buli omu kumwe kati abantu bakukkiriza obeere kyagulanyi tewali kuzikiza tugende maaso mikwano gyange kino tusobola okukikola era tukikole mwebale nnyo mwebalire ddala mukama abampeera omukisa. Thank you, Mr. President. Let's stand for the singing of the national anthem. And after that, I'll call Mukuru Wafe, Fred Nyanzi Sentamu at Savide. Oh, Uganda, may God uphold thee. We live a future in thy hands. United, free, falling. Party together we always stand. Kwa mbeke tusabe, Katonda wafe omulungi, ekisoka tukwasa omukulembeze wafe Kyagulanyi, n'abantu bonna abamugoberera mu ggwanga lyaffe, oyongera omuwa amaanyi, obuvumu, asinziire Mani magere nijagendo kutabala munsi yonna okuleta enkyukakyuka muteke kekisancho n'okwagala kwonna asobola tutuusa ku buwanguzi. Ekyokubiri, mutuyambe baganda baffe abaafa bamuli mirembe era batwegatte kubalwanira eno gye bali. Ekyokusatu, abantu bonna bali mu kifo kino nabo bonna bonna abaafuna obuwanguzi obawe omutima ogusasira ensi yaabwe ongere okugenda maaso n'olutalo tusobole okununula eggwanga lyaffe. Tukwegayirira Mukama Katonda waffe, ojjukire eggwanga lyaffe naye okusingira ddala tuteeka omusajja Yoweri Kaguta Museveni mu mikono gyo, omuteekemu okutegeera ajjukire emyaka gye, ajjuke n'ebiseera by'amaze era ategeere nti waliwo abasobola okutwala eggwanga lino mu maaso ng'afudde, aleme kufa abantu bakube ngoma nga bajaganya bukujaganya. Byonna tubisaba nga twegayirira ggwe ali waggulu ennyo, Katonda waffe. Amiina. Amiina. Tugenda kukola bwe kitika tunayimba lutalo. Wetumaliza wano, we'll have a photo opportunity with the president ku madaala wali waggulu naye tuli bangi, so tugenda kwemenyamenyamu. I think we'll do it per constituency. Ekifaananyi okuvaayo obulungi. Tujja tutandika ne ba L5 councillors, then tugende ku a constituency. That way. Olutalo nga luwedde, tuliyambale ngule. Olutalo nga luwedde, tuliyambale ngule. People power. So abasigadde tujabasaba ndoza will remain around here. So tugenda tandika ne ba L5 councillors waggulu wali, we are following a president. After that tujja tandika Rubaga North, Rubaga South, Makindye East, Makindye West, Kampala Central,